Byandiba bitandise okunyuma mbaniriza mu episode ya feyo munana abawuliriza episode ya yomusambu twasemba to mu bamuyise mu kisenge babale ebitabo naye kye yalaba episode ya feyo munana obutakuluise etandise bweti Tomo olwagulawo oluggi kye yalaba kyamusukkako n'awunga n'ekitabo ne kimuva mu ngalo ne kigwa anti nakyala yali yeebase yeevuunise ku buliri nga ayambadde kalenga kokka nga wansi empale y'omunda kw'otuukiza amaaso olwo ng'ewasigadde ali bwereere Tomu yasiriikirira okumala ebbanga n'asika akatebe akaali okumpi n'ekitanda n'atuula nga mukyala Kasawuli ali ku ssimu ante smartphone yozeerabidde ng'ali ng'atannalaba Tomu naye nga musajja wattu amira mangota. Mukyala Kasawuli yalaba tekimumalidde n'alyoka akyuka ne yeebaka kya bugazi n'awetamu amagulu olw'ebisambi n'ebyeraga. Musajja wattu Tomu ng'aliisa maaso amazima kuno tekwali kwetega wabula kamaso akawedde emirimu okutali kanyeebwa wabula akanyama ak'omukyomo bambi oluvannyuma Tomu n'avaamu eddoboozi n'agamba nti boosi ekitabo kiikino kireese mukyala Kasawuli ne yeekanga nti bannange Tomu toyogera ono ne yeebikaesuuka n'agamba wambi nsonyiwa mukwano kukunamira era n'atuula bulungi ku buliri Tomu n'amuweereza ekitabo musajja wattu ng'amaaso gali wansi mukyala Kasawuli yabikkula ekitabo nga yeweebaza Tomu emirimu emirungi gy'akola era n'amusuubiza ekirabo oluvannyuma yasaba Tomu asembere atuule ku kitanda abeeko kyamulaga mu kitabo era Tomu n'asituka naye ng'agenda tagenda Tomu yali yeesoobya mukyala Kasawuli n'amutuuza lwa mpaka muli nga Tomu yeebuuza omukazi ono kiki mukyala Kasawuli yatandika okweboolera ku kasajja kattu n'akabuuza Tomu kiki saba kyonna ky'oyagala genda kikuwa kuba amazima nsimbi emirimu gyonna gy'okoze era genda kujubizaako ne bwebi Kasawuli amazima oli mukozi era oli wanjawulo bwe bino byonna nakyala abyogera ng'essuuka gye yabadde yeesibye nga yagiggyeeko dda kwegamba Tomu kye yaliko bino byonna abyogera akakokola ga Tomu awulira kabusiirira naye ng'omukono gwa mukyala Kasawuli wejogerera bino gwali mukiwato Tomu kyaddaaki yalaba kitabuse n'avaamu eddoboozi nti naye boosi ddala nsabe kyonna kyenjagala onaakimpa abange mukyala Kasawuli n'asituka n'amuyimirira maaso n'amugamba Tomu neesiga kyonna ky'owulira ng'oyagala genda kukikuwa era kisabe bambi kika Tomu n'amugamba naye boosi toyiiga kuba kiyinza okuba ekizibu bino byonna babikola saawa ziri 5:00 ez'ekiro mukyala Kasawuli n'addamu n'atuula ku buliri n'akwata Tomu ku bibegaabega n'amubuuza Tomu otyako ki yogera woba gwe Tomu osaba ki ko Tomu kale naye sooka onsuubize nti kigenda kusigala wakati waffe babiri boosi mukyala Kasawuli n'afuka bina maaso ga Tomu n'amukwata ku bisambi n'amugamba mukwano obadde tesisobola kuvaamu singa onneesiga ko Tomu kale naye oli boosi wange jangu otuule wano ku buliri nkubuulire bwe mulowooza Tomu akamaso kaali tekabulidde oba yasaba ki
Baka ita bu kisenge, the legs duty, tusisikane bu episode ya yobweda. Mutindo the writer. Mutindo TV, the best online TV.